Wanda Boyigi channel koli konsizo kubanga otulaba tubagala nnyo mikwano gyaffe mwenna ajona gye musizo okanga mutulaba Hands Pro Live gemanya gange hanate olwaliro tusazeewo kubanga tujja mubeera bwetu nenga nkujjukiza Bashadi Properties and Consultants abatunzi b'ettaka abasangibwa wali e Kawanda abantu bakugamba batunda ettaka mu bitundu ebyenjawulo mu ggwanga Uganda and of course mu Kampala wano balinawo osokubanga ennamba ogitakaawo ate tuba kutambulira ddala awamu ffenna bwetyo olunaku lwaliro andi ne Mama Shiba n'ababanda yo wagwana atagwana obulamu buli butya namubulikiriya pozigwe wano essaawa eno kyekiriwo okimanyi omwezi gweze bukyanga ova mu Katanga kati njagala otuyiseemu enkyukakyuka ziri zitya embeera weeri mu Katanga neeno gye wadda mukunya gyakuleeta mbeera tebadde mbi kusinziira nga bwe nali era yakyuka waliwo enjawulo y'amaanyi nnyo bw'oba wakugeraageranya eri neeno oyinza kunyumiza atya omuntu akulaba nti eno wewasinga oba eri nedda bw'oba wakugera nti embeera ye eri yali bweti kati jala osigira omuntu ekifaananyi nti embeera ye eri yali bweti ng'ogeraageranyiza tugeze kale tukole bati otuyiseemu mu lunaku nti eri nakeeranga nenkola bwenti ne bwenti ate kati wano nkeera kukola ABCD kati wakeeranga ku makya embeera gye nalimu mu Katanga nasooka ne mba nga nkeera ku makya yiriba kunoonya ku majja agambeezaawo n'omwana omwana bwe yatandika okusoma nekinkakatako nga sirina kukeera kugenda kukola nga nina okuva bayi saawa ez'okumakya nenjiyiza omwana ekyokunywa zeni ne mutegekera akamere kayinza okulyako ku ssaawa 7 ng'alina okumekinga ssaawa 7 ng'alina okugenda ku ssomero zeni ssaawa 7 kuva ssaawa 7 paka 12 oba 12 kitundu alina okubanga ezo essaawa zenkozesa nga ngenze kuyiriba kunoonya ku ssente ez'olweggulo nkomawo nga ku ssomero yavuddeyo dda nga ku ssomero babafumba emmere babawa lanki bafumbira piraawo oluusi bijanjalo oluusi nnyama oluusi bumonde nga babawa buli kimu ebintu ebibizaamu abaana nga boobimanyi wotameroni n'envu buugi bwa soya nga babaddaabiriza kale nga babalabirira nga nkomawo nga mutegekera ekyeggulo oluusi nasanga nga akkuse oluusi nengula emmere enfumbe oluusi nenzija nemufumbira ekyeggulo saawe naali ku ssomero ali ku ssomero obudde bwe omusubwa nyo naawe totudde obigobako namusubwa kisina kye namusubwa olwedda anaatera okudda tamwe naatera okugwako saawa yona ajja kuba akomawo muwala we Shiba obudde bwona ajja kuba akomawo Shiba nawe atulumisa emitima tusula tukukunadde nga lumonde mu kikata ebyaddala nze sikyebaka era nina ebirowoozo bingi lwa Shiba oyo Shiba ngenda nendowooza kati ebirowoozo okuva mu buwere bwa Shiba ndaba ng'eyazzeemu mu birowoozo eby'ekito ng'akyali muto kuba kati ndowooza nnyo nali mu Katanga nga mulowoozanga n'engeri gye nali sibeera naye nga mmala mbivaako nga nfuna ebyokukola bwento nga nfuna ebimbuzaabuza naye kati obudde buno ebirowoozo byange byonna biri ku ye ansuza nkukunadde nga lumonde mu kikata si kyebaka nakyakusuza kukunadde gyali tomanyiyo gyali mmanyiyo gyali mmanyiyo naye nsobola okugendayo gyali oba oli awo n'agamba nze saagala kujja gy'oli njagala kubeera eno kuba gye yakulira oba okusalawo n'agamba nti kanzije gy'oli lwaki olowooza yandiyagadde obutajja na maama ate nga yamisinga omukwano gwa maama
twagerako naye yagamba anti Shiba ono yali anyumya Shiba ayina ekintu ekimwambala ne kimukyayisa buli omu yenna ne kimukyankalanya na buli omu. Shiba bw'anywa ku mwenge buli omu amulaba nga muntu nsolo ne bw'aba mukunja tekimugaana kumuvuma kubanga waliwo olwo beerijano era yali anywedde ku mwenge n'amukwatira wano naye ng'alina amaanyi g'amaanyi nnyo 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 mukunja n'amunyigira wano amugaa kati tugende mu nju oyingire mu nnyumba baalwanira wano era twali wano nga bwe tuli wano. Kale Shiba bw'anywa ku mwenge alina ekintu ekimwambala ne kimukyayisa buli omu. Ba wano yali agenda ewa jjajjaawe ne mugamba Shiba togenda bano baali mu nju. Shiba yankuba eriiso liri eryalagirwa naye ng'agamba muleke kole kyayagala yantunuulira eriiso eddi ng'ali ng'atandabangako nga ndi ng'atali nnyina. Kale alina ekintu ekimwambala ng'anywedde ku mwenge ne kimukyayisa buli omu. Kati simanyi ekigenda okumukuulinza ekintu ekyo akikole ki kimuveemu. Bayizawo ndowooza mukunja yabadde amusobola banze nange nembeera naye asobola okunkuba ebyaddala ate nga nze muzaala asobola okunkuba kuba ye muto ansinga amaanyi nze emyaka gimpuubidde akawera saakwerijja naye asobola okunzigunda nentereera kubanga yaŋŋamba n'ekigambo nvu maama bw'oba olaba nkyali mu myaka giri egy'obuto nze maama nakula maama nze tebakyancunga ng'omwana omuto nakula maama gw'omanyi biri ebyayita n'omusajja oli we namugulira akanyama ako keyansaba nawe asobola okyogera era yagamba nti Shiba yayogera n'agamba nnyina maama bw'oba olaba nkyali mu myaka emito egy'okufugibwa nze maama nakula. wagezaako okubanga ekintu ekyo yagala kimuveeko ekyaki ekyokufuula banne muntu nsolo kimwambala ng'anywedde ogw'omwenge ekiyinza butawona ekiyinza okiwonya kumusalira magezi. Shiba we yali ayogera yagamba nti gwe omu ku nsonga lwaki yadduka gye yaddukira omwana wali tomwagala wamulaga bukyayi lwaki aba ayogera bw'ati ate nga maama we omulaga omwagala mbu gye yaddukirawa ennaku yagenda gyali kati mbunamulaga obukyayi nedda gweomu ku nsonga lwaki yagenda nti we wajja buli muntu naaba nga atandika kuba ng'alaga ggwe embeera. Shiba yansanyukira nga ndabyeko yasanyuka nga ndabyeko oba essanyu lyamusukuluma n'ameera amalala ag'okukola ebitajja aye n'atandika okukola omwejo. Omanyi omwana bw'aba yakuliramu omwejo bw'alaba omukadde yakulira ku jjajja bamanyi n'okubabuusa kambuuka ejjajja gwe wankuza ekyejo kati nze omwana oyo saamukuza kakati essanyu eringi okundaba yatandika kuteekawo ebibeera byesitegeera n'ateekawo ekibeera eky'obukambwe n'okumera amalala okukola ebitasaanidde. Wayogerako eyo gyali wayogerako ko ne mukunja okubanga amugyeyo okumugamba nti amugyeyo kuba Shiba yayagala kudda naye mukunja agamba nedda era bulijjo twogera naye yamukola ki yamusobola era twogera naye nakati tuva kwogera naye nemugamba mukunja nemugamba ensobi zikolwa balamu teri atasobyangako mu maaso g'abazadde be nga bwe yamwetondera n'amugamba amukomyewo n'amugamba tajja kuddamu kumukolera nsobi yonna. Nange mukunja nemugamba musonyiwe abantu bulijjo bazza mu misango kasita teyatta muntu wadde weewaawo yakola ebibi teyatta muntu
ate Katonda yayamba teyajja na lubale nti oba yazza eriiso limu tayina oba omukono ogumu tayina. Senga kati tuli ku kitanda Mulago senga bamwokya eccupa eyo gye yali gye tutamanya ne oli n'amusabula eccupa senga ndi ku injale ndi ku kitanda wa Mulago hospital oba Nsambya oba Rubaga oba oliawo kasita yakomawo nga mulamu ensobi zikolwa balamu nga bwe yamusaba ekisonyi wamusonyiye amukomyewo amuteekeko amateeka amakakali amufuge nze siina buzibu nga amulaba amutadde mu makakali kuba olwedde yamukuumira mu mbeera eyo n'asobola kubeera nti awangadde naye n'amuwanguza buli mbeera yonna embi gye yali badde asisinkana obuzibu bwe yali badde asisinkana kuba senga yamuleka nagalaale nga buli kyayagala akola ki akikola n'afuuka kireereesi yali badde ng'akola ng'era by example gye yakola yali badde ng'asula eyo n'asula eyo n'ajja n'amukonkona kokokokokoko ne bwaba nga mwana wange nze muzaala n'asulanga eyo mu biduula n'ajja nga nkonkona buli kadde tuba tulemaganiddwa nze nga ndi mutulo neebasa omwana n'ajja nga nkonkona kimpisiza ddala bubi bw'aba akola ng'ava kukola ng'akola omulimu gw'ekiro omanye obudde bwamukute naye bino ebyokutambula n'asula eyo mu mabala n'ajja nga nkonkona nga nze nnyina amuzaala kimpisiza ddala bubi kuba nze mu lujja lwa kitange saakikolako era nze nakulira ku mateeka amakakali nga dadda nfuga teri kuva waka sigenda mu biduula sikyakala nze okwewagula newagudde nvudde mu bufumbe wa taata w'Abashiba kwe kukyakalako neŋŋendako mu ndongo nefuna mikwano gyange bakyali bange jjukira nali sikyaliko afuga nga nefuga nze kaye nga ŋŋenda ng'oba mukwano gwange azze kuba nali nkyali muto nga nkyaliko nnyo funa mukwano gwange nga storage tugende mu ndongo ng'asasula endongo nga tugenda mu Lukiga nkitegeera naye ku lujja lwa kitange ezo empisa saaziragaayo era dadda njagala nnyo olw'ekyo saamulaga ezo mpisa naye ne bato bange tewaliwo pozi muto wange yali omu yali anzirako yaffe obudde buno baali bamuyita naiti yakwatagana n'omwana wa senga wange nga bakuba buli ndongo eri gindi ne balumba buli ndongo ne bagikuba bwe batika abasajja kagwa abasirikale baki bapoliisi nga tebayisa kasasiro kiteezi nga kayoolo manyi kayoola nga tebataliza obudde buno ali muki mutaka yeeyisa bubi neyekwata nagalaala ebyokusoma n'abigaana n'agaana okuwulira amateeka ga daddi neyewagula akomawo ekyo era tukonkona daddi ng'agala temumugulira taagala kulima waka taagala kola mirimu dadda atugamba tetumuwa mmere ng'apala ng'agenda ewasenga oli muwala wasenga nawe bwatyo bwe yali nawe yagaana okusoma yakoma mu P3 ne muto wange yakoma mu P3 ne basalawo okukola obwamalaaya era bonna baafa bali mutaka Jena ali mutaka Naita ali mutaka ng'agenda eri ewasenga gy'asula gy'alya n'emmere eno ewaffe taagala nakumanya n'engoye ze ekyavaamu n'azitwalira ddala ewasenga nga gy'abeerera ddala olw'amateeka agali ewa daddi kale omwana okujja ng'akukonkona si kirungi ng'oli mutulo naye saakikolako mu lujja lwa kitange kati mukunja abadde amukwatisiza ago amateeka nga tasobola kuva wano n'ayefuula nagalaale n'agenda eyo mu ibbaala n'asulayo n'ajja n'akonkona ewa mukunja era ng'amutya era nga tagomoka naye by accident yajja alina ekirowoozo ekimusonyiwa anti nawe abadde akyakanyaganamu nange akyagala kwerowooza nze nenkutula anti ye yalowoozeza tewali bwakulowooza anti ye yalowoozeza nanteekamu ebirowoozo bye zeni nze nenkutula nemuwa bwino kale nemugamba namuleka asooka atereere mu layini atereere mu layini zeni ajja amusomeremu amateeka bw'anaaba akkiriza amateeka ag'okumufuga okubeera nga tataayaaya n'amanya nti nina okubeera wamu ebintu byange byonna nina obitambuliza mu nsosi kwenjeera kudde eno kudde eri kumpuguma mu maka g'abantu nze simanyi kumpuguma mu maka g'abantu ate simanyi kusula mu byalo nze nakula sisula mu kyalo nze newe mba ndi kukuba nga ndemeredde oli tasobola kuŋŋamba nti jangu osule ewaano wakira okusula kukuba ate nawe okukuba osisulangawo okwo Shiba nakoma kwogera naye olunaku lweyagenda ate era nayogera naye ku makya kwe nakoma ng'aŋŋamba okumpa omutwalo nemwe kugamba mukunja nti yasuze mu kyalo
ngambe nti yasuze wange ne mugamba mutwalo sigwagala yali akugulirira yali agala mugambe nti yasuze wange mami tondope wamukunja konze njagala akukube oyogere gye wasuze lwaki wasuze mu kyalo njagala ombuulire gye wasuze mami kankuwa omutwalo lemwe kwogere wamukunja nti nasuze muki mu kyalo njagala ogambe ogatewo ekibeera nti wasuze nange neŋŋaana kwe kujja ebyabaawo ne bibaawo kakati oba wakwogera ne Shida essaawa eno oyinza mugamba kikubanga eno vidiyo eyinza omutuukako eyo gyali oyinza kubanga omugamba ki ku byonna byonna ebiriwo naawe ebikuluma nga gwe maama we Shiba bye yakola byatulabisa ebyaddala naye twagala ebintu ebyo bye yakola njagala biviireko ddala era tabiddirangako ddala muwana obutaddamu okwemamaaza ng'okwemamaaza kwe yeemamaalizaamu yeetondere mukunja amwetondere kubanga mukunja bwe bulamu bwe nze ŋŋamba nti bwe bulamu bwe kuba yamuwonya okufa n'amulonda ku bbala ku makubo gye yali ku sitwiti n'amulonda n'amubeereramu bwe bulamu bwe kubanga balala bangi abaali bamuyiseeko nga balekaawo kasasiro kitiizi ye nasobola omubeereramu n'amulonda ate engeri gye yamubeereramu nazza obulamu bwe yamuwonya magombe bwe bulamu bwe senga yamuleka obudde buno wenjogera senga yafa dde oba olyawo injala ennyingi ze yamuwonya ku sitwiti Hanspro Live agabi channel kwe tuli konsizo kwanga tulaba yonna gye musizo kwanga mutulaba mikwano gyaffe abalina interest mweno story tubaagala nnyo nnyo abasalawo kubanga mutugobera thank you we love you don't forget to subscribe mu liking then n'ababusalamu ne mubutambuza namwe tubaagala nnyo mu mbeera ey'enjawulo ajja kutumira ku dina yali ku kamera eno kubalabika enjala emuluma so maama mbadde njagala osigire omuntu ekifaananyi naddala Shiba message eno njagala ogimuwe ye nga ye kiki oyinza okubanga omugamba muwala oyo kumugamba kutya nadda ku byonna ebyaliwo naawe embeera moyita essaawa eno kubanga otulaze nti omumisi ng'omusuwa muwala wo kiki oyinza okubanga omugamba singa oli aba waakumugamba nti kati baako kyogamba Shiba essaawa eno kubanga vidiyo egenda mutuukako anti nze Shiba kyemugamba nze kyemugamba kwetondera mukunja ebyaddala byeyamusobya byonna bye yakola ebyakadingo amwetondere amugondere bw'aba amukomezaawo abeere mwana wagonjebwa bye yakola aleme okubiddamu kubanga ne bw'anaabazze ng'akomyewo n'amukwatibwa ekisa n'amuza nange mwenyini ng'omuzadde nina okutuula n'emukola ki nemubuulirira oba saamusomeramu mu buto sinze namukuza jjajjawe yamukuza oba yamukuzamu egyo omuntu bw'akula agwamu ekyegyo embeera bwekutomera nyingi enaku kati olaba omwansiŋŋanira mu katanga nze nali nakula mu buli mbeera yonna nali nakkiriza nga buli mbeera erina okujja nga nebeereramu omubwa bwati olw'ensonga ebyabasajja nasooka nembiza wabbali nendaba nga tebalina mulamwa ebyaddala sajja balina omulama basajja obayiye ekitiibwa kyabwe maama anti muli si bonna so lwaki tebalina mulamwa si bonna kati omusajja wakuzaaliramu omwana ebyaddala n'atamuwa kawogo aba alina waaka ate ng'alaba talina mulimu tokola takuwadde mulimu takuwadde bizinensi omwana tamusomeseza tamuwadde ekitabo takuwadde ekitole kya sabbuuni omwana tamuwadde yadde school fees tamuwadde kawogo ku mbeera eno nga boogiraba sente za nsasage ensi etutwala mbirimbiri kati ye ng'omwana teri yadde okumuwaako okulya aba alina waaka sigambye bonna kati omulya mmamba abeera omunaavumaganya ekika kyonna naye nga sigambye nti bonna bwe batyo bwe bali buli omwana yakatanga yakuyigiriza so omuntu aba yetaaga okuba ng'ayiga nasoma bwe kuba okusoma embeera yancunya nembeera mu katanga nenzingazingira wali nenkula mu birowoozo nenkula mu buli kimu nenejjamu omwejo nembeera n'omutima ogwakaluba ogulinga lwazi ebyaddala so kati Shiba kye yeetaaga alina okwejjamu okwemamaaza n'omwejo n'ateerera mu layini
twawulidde nti oyagala kudda mu Katanga oba omwejjo ogwakola mwawulidde nti njagala kudda mu Katanga tomisinga yeye wantu mu Katanga nayiseeyo nga njagala Suzana mpa engoye zange nga Suzana baŋŋamba yasenguka ali wannaala namulekera engoye zange essaawa zirekayo empale z'omwana agenda awummula n'ayambalanga kyempale obupale bwe bulungi bwali bukyali bupya obusaati alina obugoye bwe bwe yali asiibamu nange namulekera ezange n'ekirala nina n'endala ze naleka ku kyalaani wa Naalongo ebiteeteeyo byange bibiri ate nga bya bbeeyi nabyo njagala kubijjayo Naalongo teyabaddeyo Suzani yasenguka mu Katanga asomerayo obusomezi n'addayo n'agenda n'abalabako Kayala n'addayo eri asula eri Wannaala ku kasaawe kati nja kufuna obudde nzireyo nonna engoye ndabagane ne Suzana mpa engoye zange kakati naye nabadde nva wasenga wa Ivo Makerere twali tumanya agala kuddayo toyinza kuddayo nina abantu bange benavaayo nga sisibudde babadde bansuza nga nkukunadde batya naawe nga jasi bakyaliwo nalina sisita nga nyamba nnyo nga nyinza okubeera nga ndyawo sisita nandeetera akasawo k'obuwunga nandeetera ebijanjaalo nandeetera engoye zange n'eza Ivo nalina senga wa Ivo ng'abeera Makerere ampa buli kimu ngendayo nanshoppingira akakutiya kiro 10 ak'emmere matooke bumonde lumonde manda munyu buli kimu butungulu nnyanya nakati ntula buli kimu akaveera ne kajula bwe kati namanda ne bindema n'okubyetika bayiza oluusi nenfuna piki oluusi nampa sente nenfuna piki nembitwala paka mu Katanga wiiki namba ndyako nagenda simusiibudde yesenga wa Ivo kibadde kinkakatako okuddayo okumutegeeza era nagenza okutuukayo naŋŋamba byonna byonna bye munkoledde ebirungi byonna neyeebaza mukunja neyeebaza mukunja n'abantu be batambula bonna nabo n'abeebaza okunjijja mu mbeera gye nalimu ey'obuyinike n'omwana okumuwa basale mutabani we kyamusanyusizza nnyo nabbi n'amwebaza nnyo ne mukunja okubigobako n'okuno n'omu Katanga kyamusanyusa kuba nali namunyonyola embeera gye twalimu ne maama Fiina okumpa poloti kyamusanyusizza nnyo nnyini ddala senga wa Ivo kakati kasimu kati ni kali mu baaga ya Michael maama Fiina bujja Hands Pro Live agemanya gange Wonderboy ye channel kwe tuliko sizo kwangu tulaba atukyalire n'ababanda mama wa King Shiba mama njagala tumalirize naye era kitompitanga Doreen gwite Doreen lwaki ompita n'ababanda era n'ababanda likola mu ghetto kati mu ghetto nkyaliyo kati gwani gondaba ngenda mu ghetto wala ito kyabafaanana nabafaanana nze nali ejjako mu ebyaddala kati wasiga tuleko banemerako nze sikyagenda mu mageto g'ababanda kitegeera mu geto z'ababanda nagendangayo ne baba bange nga babanda ate nga nze sikubwa amasada nze nkubwa fege naye bambi sikyali enjawulo ya fege ne okunywa sigala tekimpisa n'ababanda ekitegeera ate era amasada nali siganya ekyampisa n'ababanda kubeera n'abaki n'ababanda Mampita Doreen tojja n'okuseka otudde obigobako tugenda kutulabirira nti jakaki ekirala nga nfulizinzeemu Maama Fiina wakati twali tugenda ku Maama Fiina nina okwebaza ku Maama Fiina waliwo kyaka emu maama wange Maama Fiina yenna ow'ekitiibwa nkwagala nnyo kulamusizza nnyo nnyini ddala ti obulamu buli butya embeera eri etya kwebaza Maama Fiina webale kukyusa embeera gye nalimu webale kungulira poloti munnange abantu batuli bubi eno batuli bize nga bwe watuwa ssente bwe twagaggawala nze ne mukunja mbu twagaggawala twafuna ssente za Maama Fiina tuli bagagga buli wendinya ekigere tuwe ku ssente twaziraba ku kamera baŋŋambye nti ate mu Katanga ate kati oli bulala nnyo
kikuba bagamba buli omu twaziraba wali ku kamera bannange tuwe ku ssente buli omu aŋŋamba tuwe ku ssente mama Fiina naffe tuwe ku namba ya mama Fiina bannange kunze sirina namba ya mama Fiina simulabanga nako nange tulina abamututuusaako era njagala mulaba live ate era nga Katonda ajja kubaawo era nsaba kulaba ku maama wange mama Fiina omu bw'ati oyo yanzaala ogwokubiri ye mami wange Mukunja ye taata wange mama Fiina mwagala nnyo ddala ne Mukunja bonna ne Space Dana yonna gyali mulamusiza muwala wange nawe mwagala nnyo omu bw'ati nawe mutumidde bamuyita anti Dina mwagala nnyo nnyini ddala wewawo essimu baagitwala mwagala nnyo Dina okumanya mwagala nnyo ate nina kwensinzirira okwagala Dina nze nali nkyasoma ewaffe waliwo omuwala nga bamuyita Dina nga Edgaro naye nga twagala nnyo nga tasobola nakunkubako abalala abakuba nga twagala nnyo nga mulungi nga bw'olaba Dina bwali omulungi nga mweru naye nga muwala mulungi ng'ojula omunaazaako otuzi n'otunywa ng'alinga mu China nga bamuyita Dina nawe mulamusiza yonna gyali naye ewaabwe yabulayo yadduka mu ssomero ng'ali mu P6 n'apaala n'abasajja n'agenda eyo omusajja omusirikale yamuwasa n'amubuzaawo nakati bwe nagenda ewaffe mu COVID yasooka nembuuza banange Dina taddanga taata n'agamba simanyi bimufaako kitaawe yali musomesa banyina basoma basomesa taata we yali musomesa mu Katuliki ku Kereziya Dina yali yamala omugigi naye yadduka yagenda n'abayenzi nakati banyina nababuuza nakati yabulira ddala naye nali njagala Dina obulamu obwange oba katono Dina aliwo ye yadda mu kifo kya Dina oli eyambulako dda kansuubire nti ebyaddala Dina yali mu kifo kya Dina oli nakati taddanga ewaba omusajja yamubuuza oba yamutta oba teyamutta yali muwala mulungi nga era ali musayizi za Dina kale yali muto kubanga kati Dina waali mukulu kuba yakoma mu P6 n'abula mulenzi n'amupaaza nga musirikale nakati tadda naye yali muwala mulungi nga bw'olaba Dina nga mwana wa kisa nga twagalana ku ssomero nga njagala nali nsoma P3 ng'ate yasoma P6 naye nga njagala bw'oba osabye okulaba mama Fiina bw'omutuukako oyinza mugamba bigambo ki mama Fiina lwoyinza omugambira nsaba obimugambe kati tumalirize mama Fiina musabira mikisa myereere bannanga wange alenga obugulu bw'eggongolo maama wange omu bw'ati nze mama Fiina yanzaala maama wange yafa nina bannyinaze teri mwannyinaze yali avudde mu ssente miliyoni 4 nangulira poloti okuggyako kitange ye yampa nga ye yampa poloti gyeri buli mwana yamuwa naye bannyinaze sibatyobodde nabo mbaagala naye tewali yali ampadde ku kapoloti bannange maama Fiina mwagala nnyo yanzaala nampa akapoloti omuntu okukwawuviira mu ssente ezo n'akuwa akapoloti bannange anjagala nnyo era nakakasa nti anjagala Mukama we yajja Katonda azzeewo mwagaliza buwangazi bwerera wange alenga ejjinja Wonderboy abwe tutube tulabise Hands for Life agemanya gange Mukama muwe omukisa ebyaddala mbadde ne Dina ku kamera ate ne Jack naye tubaddewo okulaba ng'ensonga zino zikutukako bulungi nnyo. Thank you for subscribing. Atubagala nnyo ha mikwano gyaffe.